kabi ebiweddewo naye nga balina ebyokunywa bingi nnyo ttomooni tebiggwaawo. Omwana omu kyeyava yeekaza nga wa buwala n'ajja ku ttebo kwe twali tutudde. N'akoona ku mwana ow'obuwala gwe twali tutudde naye. Waliwo eyali amulinaanye ow'obulenzi teyamukoonako n'akoona ku ono ow'obuwala. Oyo n'amubuuza nti how are you? N'amugamba I'm fine. Eyayimuka n'abuuza ono is this your boyfriend? Oli n'amugamba no. Do you want him? Mwana obwala n'amugamba no, I want you. Nze gwe gwenjagala tombuulira bino. Wetuli batuwadde njandi busente gyebuli tujooga buli kiro n'emisana tubeera mu kujooga gye twagala ogenda tutuuka mmotoka bwe twagala okuvuga tubuvuga emyoyo gyaffe ne tugitunda kubanga tuli biddole ebitasobola na kwekolerera. Rekita yatusomesa yatugamba nga bibeera bibigi babies ebyana ebinene ebiwala n'ebirenze ebiwala nga birina obubi na bukomeeri bisibye n'ebifuba naye nga bibebi bikulu byasigaza mugejjo tebirina kye bisobola kukola nti olire bwatuuka ku seeri kugamba jangu tutambule omusaba neeza transport mpaayo ebbiri za booda ntuuse sizirina n'olaba omummonde n'alyoka atuuka ate gy'agenze gyebagenze omumuweeramu ne bamubuuza oyagala ki njagala ekifi ky'enkoko ekinene ne chips ennyingi gw'atalina 12 osaba otya chips saba ebijanjaalo owoomerwe lwaki omenya banno oliro sitwalina kwolina ku nsi oyo yabirungi baddamu kwesiiga kunyuma beyerusizza abaperuse bukongovule bwe bwasigala ng'empiki buddugavu fensi yamyuka eringa ttungulu ekiro bw'omulaba olaba muzungu ku makya musambwa bali ku street beerenga balina buduuka bwabwe batambula nabwo ensi bw'etyo tukyabuulirirwa oba batubuulirira bakyamu batwogerako bibi byereere bali baatuula ne bamuwulira beesiimye abaavu mu mwoyo beesiimye abawombeefu abawulira eddoboozi ly'omukama mu bulamu bwabwe beesiimye abakola katonda by'ayagala abavubuka budde bwakwebeereramu budde bwakukola ebyo ebinaatuzimba ebitutwala mu maaso. God desires the best for us. He has got a special destiny for each one of us. He has got a special plan and purpose for our youthfulness. How shall we enjoy it? Tunaanyumirwa tutya obuvubuka nga tulemereddwa okukola ebyo tusuubirwamu. Omuvubuka yaayagala ebyobwereere nnyo. Waliwo omukyala yangamba yawa abavubuka emirimu yabayita mujemba we. Omu yamugambirawo mami nzikiriza ntuuke ku ssaawa nnya. Namubuuza oba okola ki? Kinzibuwalira okuzuukuka ku makya ennyo. Omwana namugamba mami nsaasira ndowooza nnyinza otuukanga ku ssaawa sa namubuuza ki? Ate nnyamba mami bwe mantandika okukola nzijenga ne bebi wange siyinza muleka waka. Gwe bawa omulimu yawana amateeka. Batulabiridde. Ewaffe gy'osanga abaana abayingira yunivasite nga tomanyina chaki teyeereetangako ku chaki. Mami must bring me and daddy must bring me. Ate nga ba luzungu nnyo. N'olaba maama nga yakuza omummonde wake ewuwe. Alowooza ali mukuza mukazi mulungi na musajja kumpi muwogo muwuta. Talina kyasobola na kweyamba. Oli atwenyumirizaako nti bannange my sister cannot cook because we are used to housemaids. Omukazi mukulu ali ku university tasobola kufumba naye oli akyenyumirizaamu. Kimuweesa ekitiibwa eyo famire ennungi anti class. Omwana afumba biki? Tetwagala abaana baffe balabe ennaku gye twalaba. Okwoza ebintu yali nnaku. Okwoza obw'omunda yali nnaku. Kikazi kikulu kiwa housemaid nti njoleza. Ate bw'otabikola mami ngenda mugamba ne kisiita n'ebigere. Mami n'akoma what has happened? You see she has refused to do what? To clean them. N'olaba nno by'agamba. Be bavubuka. Ekyejo ne kifuuka ekyejo. Oli n'abeera awo nga n'emmanju gy'agenda tasobola kwata kisiimuula asiimuuleyo.
waliwa ino kubikola ebyo. Klasi yange tengamba nga kokusimula manju. Eyo klasi. Olongo sotia joyo nona. Waliwa ino bikolera. Ye mufubuka. Omuntu ngoyo noteesa naye ku ddiiru ki. Muteesa ye mukanye ku ki. Auntie, Father, there are some things you don't talk about. We must talk about such and such. For the other ones, you should leave. To be the kerechi. Ntipe mujanga mchachi mutuwane tulibiana virunji. Tulimbata. Tubuka bubusi. Batu ula baulila. Baulila baiga. Mujie. Mwabeto waze. Abete gese okuyita. Abete gese okuyiga. Obulamu bunyu mango oyiriba. Obulamu bunyumira. Obwa fadho obwange. Bwe malo okusome misa. Bunsigala mwoyo. Na yesi kubyambalo. Echeda gisokola nchikola. Kubango ujeko katonda. Ebyabye nsingo kwa gana njagala sente. Sente nzagala. Era nzagalira ddala. Nzijukira okuvira ddala mu primary. Nakolanga mu kantini. Okumanya sente nali nzagala. Bwe nagenda ekisubi nakola mu kantini zaagaana we ziri. Bwe nagenda eggulu nakanikanga computers oluusi nasumulanga neziteetaaga kusumululwa kubanga njagala mbaka ka sente mbisobola. Ne zibeera nnyingi ng'ozirabako naawe n'oleeta sente zo ng'okakasa ono ddala abisobola. Obulimu obwetaaga okukola obutonotono mbukozeeko. Nalima emiwogo ne sifunamu wadde n'ogumu kuyiika bbiri oli yanfera. Nentandika okulunda obuntu bunganganga obwange nga bwe butazaala ate bwe bulwala emisujja ne bufa wawe yannundiranga obuwe bo bukula. Neŋŋamba bino siibisobole. Neŋŋamba kaakati nga bwe nvudde eggulu kankoleyo ka stationary akatono ebintu byange biddeyo wakati wummule ne tubizaayo ne biwummula. Neŋŋamba naye omutwe ogutuuza obutuuza nga tolina ky'okola okola otya. Neŋŋamba kannonde ku bukoko ne nfunayo obukoko bina nga njiriba. Butandika okunyenya ekinsuti nga binyiridde obudde obw'okutunda butuuse. Vuuka na ngamba omali mu seminaaliyo kankuyambe nzikutundire engeri nze gye nzirabiridde kanzitunde osobole okufunamu gwe bwona ozitunde ensi eyaffe si gy'olimu biyinza okusala. Ekituufu bambi ensi eyaabwe si gye nnalimu. Bwe yatunda safu naye wadde olwataano oyo n'adduka yazzeemu okunkubira nga ndi faatha faatha nkusaba. Nja kuweerezangayo ekyetaano buli mwezi. Namugamba nakwesiga luli sikyaddamu kwesiga. Ebyo byaggwa. Binyuma oyiriba. Sente gy'okoze eyiye ewooma. Sente empe tewooma. Eba siiyo. N'olaba bali abakayanira obusika. N'olaba omusajja ow'envi alinda mukulu munne ow'envi afe asikire. Nga kye kimubeeza ku nsi nti gundi n'amala afa. Mba mpise. Abala diru. N'okuza omwana nge sale nungi gy'akusabira. Muzeeyi oba agenda ddiba nange. Ebyaffe ne bifuuka ebyaffe. Ebyaffe ne bifuuka ebyaffe. Bikyali byaffe ate si byaffe. Muzeeyi abiremeddemu. Erivubuka lya ngamba directive father. Ekiganya ekifo kino okulaakulana n'okiraba. Ekibangirizi kino kinene. Muzeeyi agaanye okufa. Mukama agaanye omutwala oba amutwala ddi. Mukama amutwala ddi. Zuku kango lina pulani. Zuku kango limu malirivu okukola. Neba zomu sister ya ndabirira. Bwe nali mvaka ya senior six ya ngahamba. Waino kubeira sharp mkutuwala kunasa. Mugamba ate kunasa ankolechi. Ogendo okulireyo, oigireyo. Elambo tufu na higa yo bingi. Na higa byo nevi etagisa kunasa. Bwe chupapula manyo chikola. Na ya adomu kama yansa asira nene nya. Abama jena bayi ingiza antipasiri puketa agamu akabwe gutyo obusonga butono. Na mpumala olinga ayita. Nola baba manta avunti njagala masters ya kunasa. Omwana na haji kugabira. Newe unya. Nasa ne mpita yone ngenda ne kunkuruma. Na yone nkwele layo. Na kwe ilayo graphics. Ngolu ngenda njagala okutani kwa design ngevi nyuma. Ewe navayo ngenda okulaba ate bitabuse. Nengende nabugabo mosipeya. Nesitula ku byuma bya piki. Triple eight ekizimba ho ekiri. Nasitula ku byuma bya piki tubijeri. Nenkolako mu nana akedi. Era eri awo ku Nabugabo ne Premier.
nga tuyiriba ngatto z'amasanda kuzijja ku William mubahindi naye wunya omuvubuka akeera okwebaka n'asumagira n'asumagira n'afuluuta emisana ali awo alinda bampe ategasaniya abambakeera kwepyuninga nti weetege neyeetega waliwo eyatugambye lwaki abaana bangi bakola mu zi restaurant ne zi woteeri naddala abaana ab'obuwala n'atugambe yebeera bubeezi address ebeera address bw'agenda kwogwa omulimu si nti gufuna nnyo n'amuwa amugambirawo ekikuleese wano nkulabye ng'oli bw'anaakutunulako ateekeddwa okubaako kyakola kati ŋŋenda kuwa emitwalo 10 ebirala weeyiiye naye n'atandikira ku nooti yakweyiiya nti kati yennazze kasampa contact ebirala biggwa obusongo obutono tubumaliriza mukama atuyize atugunjule atuyigirize obuvubuka bwaffe bubeerabo mutyesa seek the providence of God noonya okuluŋŋamizibwa omukama wettanira ekigambo kya Katonda ammanyi. Is it our beauty that brings happiness? No. It's our relationship with God and with one another. The way we conduct and avail ourselves to God's providence matters. Providence. Twewo omukama omukama Katonda atulungamye. Omukama atuyambe. Ekyokubiri. Kyonna kyonna kyokola. Kyagale. Yagala. Kyokola. Kiteekeko omutima gwo gwonna. Kikole nga kye kyokka kikuba abalala wadde otunda paani mubakube oba otunda nseenene bakuyita enseenene gwe mulimu gw'osinga okumanya gukole oba oli mubazzi omukama kyaleese abatunda enkoko gitunze mutima weerage olw'enkoko yo gy'otunda ebintu bitandise okwekalakaasa nene webinekalakaasa. Be passionate about what you do. Ekirala, be patient. Beera mugumiikiriza. Abavubuka obuzibu bwe tulina wasi wasi. Tewali bwe twagala kunywerera. Tetunywerera ku ekyo kye twagadde okukola. Ne bwe buba bufumba tetubunywereramu. Tetunywerera ku mikwano gye tuzimba. Tetunywererako bye biriwa. Essanyu ly'ofuna kati liyinza okuba nga lye likulembeddemu ennaku gy'ogenda okulaba kw'olabanga okwesiima kati nti bino binnyumira y'ennaku ekulindiridde luubirira okukola ky'oyagala mu bugumiikiriza obw'ekitalo saba omukama Katonda akuyambe osobola okubeera ekyo kyonna ky'oyagala ky'oyagala kisobola okukubuuka nagamba bannange gye nnakulira simanyiiyo kuba nkulidde wangi gye baasooka okuntwala mu nsi emu etali ya mu East Africa naye nga si Sudan bantwala maama wange ng'agambye ayagala kuddamu kusoma n'atandika okusoma bwe yantuusa eri byali binyuma waaliwo omu ku baninsi baffe waaliwo omuwala yali abeerawo famire gye twalimu yali ya anti waffe ng'alimu ne bbaawe ng'ate bbaawe wa mujaasi bulungi nga naye ku bujaasi yagattako okunywamu akantu ng'oluusi akanywa ne kasukka bwe gandikomye n'amaliriza ng'afuuse eccupa ya kyakunywa olunaku lwakya nakyala ono eyabeeranga ewaka nga yaakola emirimu ng'alinga meidi lwakya n'ategeka bulungi ekyeggulo n'akiteeka ku mmeeza ne tutuula okulya ekirungi nti yali takkirizibwa kutuula ku ddiiro kulya n'abalala ye bwe yamalanga okugabula emmere yabanga alina okuddayo aliire ebweru oba atuule wansi famire bwetyo bwe yabeeranga bwe yagabula teri yafaayo okugamba ye nga tatudde kubanga bya bulijjo talina tuula yayingira ekisenge kye bwe yayingira ekisenge teri yamufaako twaddamu omulaba ng'afuluma ne bagamba alabika agenze mu kiyungu kutuula alye kumbe yali afulumya bintu bye yasibako ebibye byonna n'abiyisa mu ddirisa bwe yafuluma gwe gwali omulundi ogusembyeyo okumulaba teyaddamu kulabika abagwira mu famire eyo tubaddemu babiri kati omugwira omu agenze musigaddemu omulala omugwira owookubiri
ebimu jide. Bada andikomuwe mirimu. Mufamile yo mwalimu abana basatu. Mufamile mwenaringa ninamu abana balababili. Tupwe nkana. Obude boksu mabuna atero okutani. Kabuta andise webude. Bampe mirimu emyangu okukola. Mwalimu ogwaso kanganga buli lunaku. Kwele kera bano abatobe tupwe nkana. Mba kusaze kubo. Bagende kusomero. Kasaba ingira geti. Awongo okuma u. Ogwali mulimu mwangu. Ogwele kera obwele kezi. Ngwele kera bemwe nkana. Tichiwa buzibu. Mulimu ogwa dangako. Wakomanga we waka. Nolongosa bimwali iridemu. Nolongosa bimwali iridemu. Bimi maloku longosebwa. Amazi gajja kubaga weddewo. Oino kutambula otambule wonga mita azivitanu. Otwale kalita bili. Okima amazzi agana amala abantu omukaage waka. Ojuze ebidomola. Ebidomola bwe bimala okujjula. Byajjula nga budde nga buyise zigenda mu ssaawa musanvu. Olina okudduka. Oddeyo ku ssomero yimirire ku geeti. Olinda abakulu bafulume. Mujje nabo. Mutuuke waka. We mwatuukiranga nga ne maama w'abato yatuuse dda. Bwe yatuukanga. Oba wakamala batuusa. Ng'akuwa ebinusu. Ebinusu bye yakuwanga ogenda ogule ku mataba nyweko. Bwe yagulanga amata n'oleeta. Ng'olina okugaba gabira. Ne banywa. Gw'ataagenze kusoma onywa biki. Olina kutuula wali olengera abaasomye nga bwe beeyagala. Ekyemisana kyabanga kitya? Gye nakimanga amazzi. Emirundi mingi engeri gye nagakimanga mbudde obusemberedde lunch. Baalyanga nnyo kabeji nga basala ennyaanya n'obutungulu. Baabanga bagenda otegeka enva nga bakuwa ku kabeji embisi n'olya. N'ebinyaanya n'obeererawo olunaku ne lutambula. Ebyo byonna bwe byagaananga. Kiki ekyabangawo? Kiki ekyabangawo nga tobituukiriza? Ekibonerezo kyalinga kyangu. Bw'otabituukiriza leero, olunaku olw'enkya, okeera kuyingira mu ttooyi. Bw'ayingiranga mu ttooyi nga bakuggaliramu. Sigamba ttooyi, ngamba pitira ttiini eri eyakanya akawunya nga tamala emirundi. Ng'obeera omwo, olunaku ogenda kusiibamu. Kati wayingiranga mu 12 ne baggalawo ne beetegeka. Bwe baabanga bagenda. Bwe baabanga basimbula okugenda. Ak'okulya akaliwo baakasindikanga wansi wa luggi. Ofune ekyokulya oleme kufa njala. Bwe walyanga ng'olyanga n'omulaba omulaba wansi. Nga naawe w'onyumirwa. Bikyuka. Ebintu bikyuka. Nalyanga ndi mu ttooyi. Naye ekisinga okunnyumira kati nafuna amalala. Obuzibu sikyaliira mu ttooyi. Ekirala obuzibu bwe nnina bwe nsabeera mu nsabire bulijjo nfune appetite. Kubanga emmere ndiira ku tebo ate nkozesa kambe. Eyaliiranga mu ttooyi ndiira ku dining tebo ndiisa kambe na fooku. Waite ebbanga ebintu bikyuka omwaka gutuuka. Erubaga ebidde bikuba nga babaako gwe bawa obwa faaza. Bwe baamala omuwa obwa faaza. Tuvuga emmotoka tugende tulambule ku bantu baffe mu nsi eyo. Bwe natuukayo ekyasooka okutuukibwa kinasooka okulaba abantu okufukamira faaza tusaba mukisa. Abampeerako emmere mu ttooyi baafukamira nga basaba mukisa. Era nabawa omukisa. Simanyi oba omukisa gwe nabawa gwa ttooyi. Nabawa omukisa. Ate nga n'erinnya tebakyampita boyi. Bampita faaza. Faaza tusaba mukisa. Naawe bajja kuwa erinnya. Ojja kusituka. Abasinga nti jajjawo teyatuuka wano. Kale laba nno maama wo bw'ali. Kati gwe nawe osuubira onoobaako w'otuuka. Ogenda kutuuka. Si gwe jajjawo. Si gwe kitaawo, si gwe nnyoko. Oli wanjawulo mu maaso g'omukama. Akuyita bulijjo kubanga alina ensonga. Aina w'ayagala otuuke. Nga togenda kutuukawo nga tomwewadde. Tusaba omukama Katonda atuyambe bulijjo. Bw'atuyita tuwulire. Ate nga tuwulidde. Tukole ekyo omukama kyatusaba. Omukama abeere nammwe. Abooluganda tubazze kwegayirira. Omukama Katonda ffenna alina kyatuwagazza. Alina ekirungi ky'ayagala tutuukeko. Tusituke. Tuli bavubuka. Tulina ebigendererwa bingi. Tulina ebiruubirirwa bingi. Tulina we twandyagadde okusenvula tuve. Tulina we twagala okutuuka.
Netu genda kutu ukaulu achisacha katonda. Omu kama watali. Teri chisoboka. Muka sirise. Umatima guma nchwe ya galo muka makolele. Omu waka kutandika butandi site gunaita. Omu kama bako chumtegeza. He is ready. Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be opened. Whoever comes to me, I will never send away. Yena yena jajendi. Sigenda kumugobera bweru. Nja kumwaniriza. Muka mamsabu obuvubuka abo. Abufulu obuvubuka obwe ya Gaza. Akutasa manyi gabalabe bonna abandi kwetolodde. Enjegerezo neza akusibibwa mbulamu buno. Sabu muka makatonda zikutule. Abo bonna baleta mbulamu bu. Abakuweremu omukisa. Akusitulengo weddemu amanyi. Ngesubiri weddewo. Muka makuweleza bamalayika be. Ngojude naku nenyike. Muka mabere kurusegereru. Amaziga goka abi oluo buavu. Oluo renti. Oluo kunyome buwa. Oluo butesi kibwanti chicho olina. Muka makatonda kufukile chikuba gizo. Bekatonda inza byonna asukulu mye mbyonna. Tukweba zaholo kubango tukungani zawano. Ngaba vubuka. Tukwe njumirizamu kubagwe katonde ya tutonda. Ayi muka makatonda watonda ensine guru. Note kamu nebiru njibinji. Nobiteko wabantu basobolo biga nyuruamu. Tukusabo tuyambe tuganyuru mbienseno. Aba bakwesiga Kristo watugama antibarifuna chikumi kuhonsikuno. Nempele yomu guru vali gavana. Tukusaba ensenu tujifune mwebiru njibiyayo. Arenga tubifunye. Sobelo kubye ya ambiso kugulumize chitibu wacho. Sobelo kubye ya ambiso kubye ambavo. Abata nakumanya basubolo kukumanya. Tukusaba makaga foga kumile mudembe. Abatu kulembe labo naimuka makatonda. Wafule bachisa. Batu kulembe labulu onji. Ufubo kabwa febutu nyumire. Tukugulumize la tukutendeleze. We katondo wobu yinza. Ebyo byo natu bikusaba. Ngatu itamu Kristo mukama waffe. Mukasera kano kwaya Fair Caroline ekyajaguza emyaka 10 olw'ensonga nti ekyajaguza emyaka 10 tugenda mu offertory tulina couple zaffe nga naddala zaavira ddala mu Caroline zijja kutukulemberayo mu kaseera ako aka offertory era kansabe kwaya ekolekyo erina okukola mu kaseera kano. Ngane kapozi za Fezili Tan, zikulembe dua ya mkuru Matia, zija kuwa zikola chazili nakola. Mwebale nyo. Look at me, I'm in the one, I'm the same, I'm the one.
Chagenda maso n'ekitambiro kya misa nga tuli wano ku St. Charles Lwanga gaba nga tuli ku lunaku olw'okuza abavubuka okujjukiza kakatono omwoleso gwaffe ogwa Education Expo gukyagenda maso wali ennaka wagwatanagenda omuzadde yenna gwatanagenda sambyasambyako anti olwaleero we gukomekkerezebwa ekitambiro kya misa kikyagenda maso wano ku St. Charles Lwanga wano tuli ku z'olunaku olw'abavubuka abavubuka ba wano ne bannaabo okuva mu paashi ez'enjawulo bonna bali wano nga bakuza olunaku lwabwe tukyagenda mu maaso essaawa yonna ku Bukedde TV wano tugenda kubeera nga tuvaayo ate tusigaleyo ku Bukedde TV tu okutuusa lwe tunaamaliriza ekitambiro kya misa.